Attenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi ddembe, mbasindikira eddembe, mbogo mbogo, kyewaggula erizaala enkambwe. Gwaka si gwa kuzikira, mbalamusizaako baakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka Wipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo otakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nkusaba ebisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunaba okubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri Ssaalongo Mukasa amanyikiddwa nga Saint Germain mu Nnyanyembe. Nsaba tukole ekikkowe ekya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru Mukama, ate ng'ofulumya ekizikiza oba obutamanya. Era Mukama, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako abaana ab'ekitangaala. Ndi Ssaalongo Mukasa. Olunaku olwaleero siyagala kubeera nga njogera ebigambo ebiwoomeekerevu ebyo ebibasuuta. Njagala njogera amazima. Amazima ago agagenda okubeera nga gayingira mu nda yammwe gabawe obwerufu era muzuukuke. Abaagalwa, muzze mwemulugunya okumala ebbanga ppanvu, nga mwemulugunya eri abalala, nga mwemulugunya eri ensi, nga mwemulugunya ebyo ebibeera bizze eri obulamu bwammwe. Naye leka mbagambe abaagalwa, ani awandiika olugendo lw'ebirowoozo byo buli lunaku? Ani alondawo amayengo agakuvaamu buli lunaku? Ye ggwe. Naye ate nga newankubadde otambula nga ng'oliŋŋanga ekitonde ekitalina maanyi, ng'oliŋŋanga ekitonde ekitono, ekyo ekiyuuzibwa buli mbeera, mu kifo ky'okubeera nga okkiriza n'okutegeera nti yeggwe muwanga w'ensi yo. Ebiseera ebisinga mugamba nti mwagala enkyukakyuka, naye ate ye mmwe kennyini mulwanirira okubonaabona kwammwe. Mulekeraawo okwemulugunya, mulekeraawo, mulekeraawo okulindirira ensi okubeera nga ekyusa ebintu engeri nga bwe mubyetaaga. Yeggwe wekka kisumuluzo ekisobola okubeera nga okyusa ebyo ebitudde mu mmeeme eyo. Mukitegera abaagalwa, temuli kyesuubo kirina kubeera nga kiyuuzibwa omuyaga buli kiseera ogubeera guzze. Nedda. Yemmwe empagi yo yennyini ey'obutonzi, eyo ey'ensibuko eyeebonga n'amayengo agatudde mu butakoma mu buli kadde, eyo eri bumu wamu n'obutonzi bwennyini. Naye ebiseera ebisinga mwerabira okweggulirawo eri amaanyi ago, omugaso ogwo gubatuddemu. Mukitegera? Abantu abasinga obungi beesanga nga bakozesa 5 ku buli 100 ku mayengo agaliwo. Kitegeera? Ebiseera ebisinga obungi amayengo agasigadde ne gasigala wansi w'enkizi yammwe nga galiŋŋanga ensolo eyeebase erindiridde okusobola okubeera nga ojjukira nti yeggwe mukuumi w'omuliro omutukuvu. Amayengo gano oba obujjajja bwammwe buno we butalagga, kyekikuwuliza empulira ey'obukoowu, ey'obuzito, n'ey'okubeera nga tolina ssuubi. Si lwakuba nti obulamu bubeera buzibu, naye ggwe kennyini weegaana okutegeera nti yeggwe kisumuluzo ky'olulubaale lwo. Bangi mugamba nti mukooye. Nedda bamikwano, yemmwe batakozesa bye mutayina. Bangi bagamba nti njagala okuwanga obugagga oba omuyiika, naye ate ne muleka emitima gyammwe nga gyeggadde. Ekitundutundu kyammwe eky'obwongo ekimandwa oba kye muyita pineal gland ne mukiteekako olufufugge, ne mwesanga nga buli kiseera mussa bisiikirize. Mu ngeri eno musuubira mutya okubeera nga musikaasika amayengo og'olulubaale? Weebeera nga leediyo yammwe ebatuddemu mwagikuula, mwasalawo okubeera nga mugoba ebyawabweru, amannya, okubeera nga bakumanyi, okubeera ow'ettutumu. Mukitegere? Ne mutatunuulira mayengo agatudde mu butakoma agali emabega w'ebiruubirirwa byammwe ebyannamaddala. Kitegere? Abagalwa, kino kye mukola kiriŋŋanga omuntu atuula ku mugga ate n'asigala ng'anoonya amazzi. Ekitundutundu ekitudde mu bwongo bwammwe ekimandibwako oba kye muyita pineal gland mu Lunyaanyimbe si kikomo nti kirindiridde okubeera ng'okizuula, naye mukwesese oba luggi. Ekitegera? Omutima si kyekintu ekiyinjayinja ekyakolebwa okubeera nga kibatuulamu, naye kifo ekireeta amayengo ag'eggulu ku nsi. Mukitegera? Bino byonna bibiri we byegatta wamu bifuuka oluyiira olutereeza ensi yammwe. Buli we weggulirawo eri byo, amayengo ago gonna agabadde gatakozesebwa gatandika okuyimusibwa, gasooka ne gayimusibwa mu bwakiwanuka, era kati n'otandika okubeera nga ofuna obwerufu, ne gamala ne gadda mu kitangaala. Otandika okubeera nga olaba ensi engeri nga bw'eri, era n'omanya nti yeggwe alina obuvunaanyizibwa eri amayengo go. Omwagalwa, w'osalawo okuvaamu amayengo ag'okutya, era oba ogenda kusisinkana kutya. W'osalawo okuvaamu amayengo ag'okusiima, era oba ogenda kusisinkana obutonzi bwo bwennyini. Mu ngeri eno weebuuze kiki ky'olina okubeera ng'okola. Ndekerawo okwefuula ebyo by'otali, kubanga bye bikufuula era bye biwanga ensi yo gy'oba olimu. Mulekerawo okubeera nga muddiŋŋana enfungo ez'engero eziriko ekkomo, mutandike enkyukakyuka ey'okuyinjiwala. Buli kirowoozo kisumuluzo eri olulubaale, era kitwale nga bya muwendo buli kirowoozo kyonna ky'oba oyina. Buli w'okyusa eby'omuntu byo bw'omunda n'ensi ey'owabweru ebeera terina kyakulondako, naye okubeera nga yo kennyini yeetereeza nga ekozesa amayengo ago agakutuddemu. Abaagalwa, ensi ewangibwa nga efaanagana n'amayengo ago agava mu ndaayo. Mbaleka mukadde kano musobole okubeera nga mufuna okujjukira ku bigambo bye mbagambye. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, temukooye kubeera nga mutambulira mu mirimu mu bibiri gye mulimu ku sseŋŋendo natimba? Nedda, naye yemmwe mwajja okusobola okubeera nga mugikyusa. Yemmwe ensulo etudde mu butakoma, era nga buli kadde musalawo mazzi ki agabavaamu, wa gye gayina okugenda. Kitegeera n'osalawo n'ogamba wa awalina okufukirirwa ne wa awatalina kubeera nga wafukirirwa. N'ekisa ekitudde mu butakoma, ndi Mukasa atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.